era we twakoma we tubadde era we tutandikira paka nga nakyemalira umujeko. Thank you very much, ladies and gentlemen, for God and our country. Obi, can I have a word from Nubia and Odi Mutwe? Sure, you can have a word. Well, I just want to appreciate the people who put up the pressure to see that we are released. So many of our brothers and sisters are still in jail. So we beg you not to give up with the pressure. You need to put up more pressure. Banji nyo, enokoti ya maje, bajukozi sapuata wana Uganda babu njo. Banji nyo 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 wawazi date, nezitu uka, nebatagenda mpoti. So tulinayo elaba siba balala basuka mchikumi. Baseru nkuma, gate baba londa bakansala, bankulu nziza Freddy, banji nyo abana ba migade kasimu nabalala, banji nyo balieyo, ekitalya mu mbeera embi ennyo nyo. Ti amakomera gajjudde, bana Uganda njagala kibategeeza. Amakomera gajjudde nnyo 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 nnyo. Njagala kubalaga nti mu woodi mwe twebaka, bakayita Kagongo. Ngawola bazino microphone bazipanga. Naye kati mupange emigugu, mupange enkumu siteke kumukumu. Nti kasita ozuukuka n'ogamba nti kugendeko emmanju. Bukoma ononoonya wabadde osize nga tolabawo. Ensekere gye ziri nti ensekere wekuluma oyagala okwetakula n'oyisanga ng'otakudde mugongo gwa munno. Kitegeera nti ekkomera lijjudde nnyo nnyo nnyo. Bannange bannayuganda, mukuba omulanga, temukendeza maloboozi gammwe. Eddoboozi lyammwe g'emaanyi gaffe. Kasita musigala nga mwogera ne mulabisa ebigenda mu maaso. Abaana bajja bata. Naye nga njagala kibagamba kimu, tulina okulwanyisa kkooti y'amagye okubanga ewozesa abantu ba bulijjo. Bagikozesa kunyigiriza bantu. Batumazeeko eddembe lyaffe nga tetulina misango. Era bino byonna byonna babikola kutiisatiisa bantu. Ffe tetwatidde. We are not scared. We are not scared of the truth. Tugenda sigala nga tuli ku mazima, nga tulwanirira mazima. Kubanga ekyamazima kiri nti enough is enough. Emyaka over 35 years is too much. Teriyo democracy esusa myaka 35. Ekyo njagala kibagamba. So bana Uganda, mwebereremu naye enkyukakyuka okujja mu Uganda egenda tandika naawe. Etandika naawe makago, n'ogipreachinga baneiba bo bonna bonna n'ogipreachinga eggwanga lyonna lyonna. Bwe tutyo tugenda okufuna enkyukakyuka. Ffe tusigadde tuli bagumu, era tetugenda kutiitirira nti n'oba nti tutidde. Bino bye batukoze waliwo bye baasibwa n'okutusinga. Tuli bagumu, tetugenda kulekeraawo. Teri kuzikiza. Dan Magic, Dan Magic, Dan Power, our power, people power. Dan Magic, a word from you. Dan Magic, Eddie Mutu and Dan Magic, a word. Abali makomera betwasangayo oluusi twajja abamu bagenda batidde batidde naye betwasanga ate nebatugumya batugumya nnyo ate nkuba kimu bannaffe bali makomera bangi nnyo abatalina misango abatalina makooti kooti tezikola teri alikitalya amanyirwa dda mu kooti teri alikitalya amanyiddirwa agenda mu kooti era gwe mujjuzo buli lunaku bongera kusomba nze nno enewunya ne covid ono nti baleeta abasibe nga bibiri buli lunaku ne babateeka nammwe olwegye bye basanzeemu bava bweru temumanyi bwe bali naye ne babebasa nammwe Kagongo ku Kagongo woodi musulamu abantu nga 15 munabeeramu 32 n'okusoba ne mutuuyana bakololera maaso gammwe nenewunya ekiri ekitalya teri bujjanjabi nenebaza muganda wange nebyaliri. Dan Magic. Baganda bange mwenna mwebale kuguma abasibe bannaffe mwenna mwebale kuguma bannange mwebale kuguma ne mutapowa tetugenda kupowa bino tebitutiisa nze nno n'okunta sikirabye nga kunnyamba abadde alina okunta siina kye nakola siina musango tetulina kye twakola balina bakuvunaana naye tebalina bakuvunaana abantu ne baba baagala okutereka bakwasa kooti maco
oina masasa na noga fuzi na ringenda kaka noga kukanyuzi tebiri yo tebaina chema tuvuna na people power power yaman Dan Magic banange Dan Magic abavuze ko tungenda kufuna wakadde baganda bafe bamazo kakana bogereko ne bana maulire naye Dan Magic abavuze ko tubate na People power. I don't have much to say, but I want to take this opportunity and thank whosoever struggled so hard to make sure that we are out of jail. I have only one word I'm going to tell you. The time has reached in Uganda that being jailed is no longer a disgrace to the society, but rather a national badge of honor.